Mu tawuni ya Luwero, bw'osanga omuvubuka ono ng'atambuza enva endiirwa, kizibu okukkiriza nti yasoma ebitabo bye era ali ku ddala lya yinginiya mu bidduka by'oku mazzi. Jude Katende ono olwatikkira yagezaako ebintu eby'enjawulo, wabula yamaliriza azze mu kulima, ekintu kye yakulaakula ne bazadde be. Horticulture department nnene era nga erimu greens and vegetables. Okulima yakwagala kuva ku bazadde be, kubanga kuva mu buto nga gwe gubaweerera era obulamu olwakaluba ebirowoozo gye byaddukira. Nali nkyali omuto, abazadde baalimanga nakati n'emboga, ne babituwa ne tubitambuza mu bantu mu ofiisi eyo, ne babigulanga ne bafunamu ssente zituweerera. Pulogulaamu za Bukedde TV enganzo ez'enjawulo nazo zaakola kinene nnyo okumuwa obuvumu. Mukolo ogumu okwali omwami Innocent Gusulo atuli mwavu gwali mu 2015 yatusomesa n'atugamba nti baako ky'onyweza. Abasinga mujjukira, naye bwe yatusomesa nze ne nyweza horticulture. Abo omwami omu era yali mu omuntu w'abantu bamuyita Minisita Kirunda Kivejijinda, nga ndaba bamukutte mu pulogulaamu eyo ng'ali mu nnimiro. Kyampa amaanyi mangi okwongera maanyi mu kyenkola. Abantu bangi banoonya capital wa bukadde, kyokka munnaffe ono ye siringi 15,000 zokka z'amumalira buli kimu. Natandika n'ennusu 15,000 ne ngenda ngulayo ensigo n'ensimba n'emera ne ngisimbuliza ne nnogamu bwe nanogamu ne ngenda ne mbutunda. Ngenda okulaba nga nkumiwa waka ne ssente ze mbadde sisuubira. Yatandika na ssente entono ddala, kyokka agamba waali tajulira bali Kampala era buli wiiki yekwatira ssente mirundi esatu. Oyinza okalaba nga akatono, naye buli wiiki nkanogamu emirundi esatu. Buli lwe nnozeemu ne ntundamu 8,910, oluusi ne 12. Kyokka nno yadde guli gutyo, mpaawo kyafulumyako nnyo ssente kubanga n'okufuuyira akozesa butonde. Agamba ekimuwangazza mu mulimu be bantu okubeera nga bettanira enva ze olw'ensonga ezitali zimu. Tulina organic spray nti tetusigamye ku chemicals ezo, abantu bazidduka nnyo. Abantu bawulira nti kiri organic bakiyaayaanira era abantu bazaagala nnyo, bansanga banteekako nnyo essira ne beetegereza nfuuyira ntya. Era emmaali ye agyetuusiza ku baguzi abasembayo ekimuyambye okufuna ennyo mu mulimu guno. Annyonnyola nti yagezesa sumbuusi ezirimu ebivaavava bino era kino n'okukola ettendekero byatunuulidde okuzzaako. Nnina okunoonyeza kwe nnakoze ne nkolayo ku busumbuusi ne nkizuula nti abantu baazaagadde nnyo, naye nga sumbuusi ezo munda ebirungo bye tussaamu ye sukuma wiiki, spinachi, doodo, cyukamba, karoti, nga be tubirima be tubiteeka mu sumbuusi. Bangi balemererwa kusoma lwa bisale, wabula ono ye olwamala siniya ey'omukaaga yatandika kulima nva na maama we era tebabulwako fiizi yadde. Maama ye Wamala Regina akubiriza abazadde okutegekanga abaana baabwe mu mirimu gye bakola. Era ssebo, nze njagala nnyo abaana bange kuba baatwala kye nalingira ki kye nalinga nkola. Bamanyi okuyunga emiti era nange nagiyiga okugiyunga. Gwe omuvubuka ali eyo ng'okyaleza engalo, wandirabidde ku mirimu nga gino, naye walibadde ofunayo omulimu nga guno gw'onywererako, oba oli awo nawe obulamu bwo wandikyukiraawo. Ku lwa Bukedde TV, ndi Dennis Kyobe.